Somesa wacho wetengera 3:5. Ekitabo ky'engero 3:5 egamba ebigambo bino. Mujja kuigula Bayibuli sikweyo. Ekitamu buli agamba nti Yesu yagenda ku musalaba kyekiraga tomwagala. Kyekisooka. Ekyokubiri toyinza kulungama olwaleero nti emmotoka eyatagaatawo bw'okisanga mu kkubo ogyetika n'ogera ng'ogivuga n'ogamba tabaaye neebaza Katonda emmotoka eno yatataata wange muselebrating ati amafa g'omukama bwammwe. Netwagamba nti mulina obukyayi ku Yesu kyokka temugamba nti mumwagala. Kati fe Abasiraamu tetuyinza kgera ku makya ne tukkiriza nti nabbi wa Katonda yaliko ekikolimo. Okujjako nga mugamba nti yali mubbi. Basi mugambe nti yali mukubi w'akabazi. Kati fe Abasiraamu tukkiriza ebyo. Tubabuuza kibi ki kikolimo kikatonda kyeyateeka ku Yesu temulina. Agambye mbu waliwo abantu nga balina obukyayi era Yesu bwe tewakyali bantu kukyayibagana. Haleluya emmere ennaku zino nga mugoba n'abakyalo emisana. Byetubagamba obukyayi tebukyaliwo. Seeka asomaje nkwata ekitabo ky'Abayita aliwa Seeka genda mu maaso. nkwata ekitabo ky'Abayita eky'amateeka olwokubiri alirimu emu era lirimu bbiri agamba tebiriimu kyangwawo oleete Bayibuli eyiyo. Toli kusoma mu Bayibuli ya musumba. Kati nsiramu kutema amateeka ekibayita amateeka g'omusalaba ge galibwa. Eno si yaffe ya musumba. Eyaffe yiri wali egamba bigambo bino wama. Somayo omusumba egamba etya? Era omuntu bw'aba akoze ekibi ekisaanira okumussa. Akristaayo wake up wulira Bayibuli kyegamba gano ge bayita amateeka g'omusalaba. Katonda agamba nti omuntu yenna bw'aba akoze ekibi ng'ekibi ekyo kisaanira kumussa bakola batya? Ne bamutta. Omuntu abakola batya? Ne bamutta. Akristaayo mugamba nti Yesu yagenda ku musalaba nga mulamu. Yakola kibi ki kwanza? Kuba ono asooka kukola kibi ne bamutta. Ali alina ekibi Yesu kyeyakola? Rise up your hand. Nga Yesu alina ekibi kyeyakola. Baabo bawe bwe. Abasazi no batandise otulabanga abalaba seeka tamulayini balowooza liika egenda Kampala atuddemu. tamu. Era omuntu bw'akola ekibi Bayibuli egamba nti omuntu yenna bw'akola ekibi ekisaanira okumussa. tolowooza Abakristaayo Yesu yakola kibi ki ekyamussa? Amala kukola kibi ne balyoka bamuwanika ku musa.